Anonyo biyambi wafe. Tubawa echo chitusobola. Chituba tusako. We make a difference, we give a smile. So neba zamu inaba tuwegatako. Ndambri deno, Chiganda. Mbuya. Sibe chile? Kasoko so. Jentambri de. Ajenzo kusisingana omulenzi Wanjara Johnson. Eyayoke wakate asaneo. Omwana ono we mutunu deko. Ndambri dedela mida kwa yanyini. Ngabo yali yono family yangu bide ne nkubira masema yitirivu nyo zijenda bo mwana ono naye kibimpeddeko kakati tata wo mwana anje sebo gwe tata wo mwana byaddala yenze sebo oja kongera mukudobozi yenze sebo amanya ko gwani zebali na John chichi echa tuka ku mwana mwana ono cha mtuka ko Chankuba enchoko ya amani wana ina akadda zali sawa nga 5 ezekiro zali sawa nga 5 ezekiro mbantula wanu wenyini wendi walochi baby ikifulumiye muko wano nechikaba nenchikwata nenchiteka ku mubiri gwange abisa mubiri gwange madam aja na mazi gawumuze okugondi okukimeza aho we wava samanya bayaserera ate naserera ngabana be basawo wansi amazi ne gamuyikira ngasoba kutulo no mwana nziruke ngendezi dasoli ali waserera musawo nenziruka nesa nenkwato no ngende okwali omufaliso gwa sponji maza kugonaga gwera mufalisogo kati omwana mukwekanga yali yebasenga ali mutulo twa manyi okuzuku kayekanga lumu ate na gaddamu oli otya sebo what is your name Wanjara Johnson Wanjara Johnson okay ngo alaba no muliro njya kuona nyongera mukumanyi gojja kola kutya njya kuona njya kuona